Osibyo tondo omulabi waffe omulungi wa Bukedde TV kye kino ekirungo kya business. Tokkiriza nkulaakulana ntono wabula kola nnyo obeere ng'ogazi wako okusingawo. Ebiseera ebisinga abantu ab'enjawulo bayinza okujja mu business yo ne bakuwaana ne bagamba bannaye ebintu byo bikwasaganya bulungi. Si mu business zokka wabula ne ku mirimu. Engeri abantu abo gye bakuwaanye n'okomaawo n'osigala ng'okola ekyo ekyo ekintu si kirungi naddala bannaffe abali mu business. Abantu bwe bakuwaana mu lufutfuti bakigamba don't settle for less. Wofunayo abantu ab'enjawulo abasiimye ky'okola oba abantu abatinye ennyo abakugambye nti gundi ky'okola kirungi tokoma ku ekyo. Weeyongere maaso okusiima kwabwe kweyongereko ate business yo ejja kubeera nga ntutumufu kubanga oba tokomye ku ekyo wabula oba weeyongere. Kirungo kyaffe kya business webale kulaba Bukedde TV omulabi wa form lounge.